Amyukara diswe wikuridi ya kalimera ne polisi enjeru ngekulembe doa mdpc Edith Basalirwa na haba kulembe zaba la batu zolu chiko kugwenjo lenka ya neziri wakaduwe chitongolisha Covenant Children's Home na umutaka waswa mayombwe ya guze chitongolisha nitaka kalimera ategeza ngobutaka nyabunobu wavira kuma yombwe okuzibo lugudo lugenda kuchitongolisha no luagama tulimutaka liye kalimera sabi Bishop Silas atugonza na njini chitongolisha Covenant ni waswa mayombwe kumuwa ebiwandi ko byabo byetaka basaba nti buli omu bwana abajja kolo ajje n'ebiwandiiko ebikakasa kiki kyayogerako nja kusaba ebiwandiiko ebyo mubimpeereze ku tebo yange wano mu lukiiko buli ludda aluweredde obudde okunnyonnyola era mayombwe ategeeza nga bwe yaguza ab'ekitongole kino erimu ku ttaka lye wabula okuva lwe yabaguza baamutwalako ebyapa bye ate nga n'ensimbi baamusasulako bitundu yanguwanyo abasirikale bangi okutuuka nangi kakkanya n'abatuuze bennalinabo nga bangi bati nanga kakkanya mayombwe ebiwandiiko bijja kuvaayo oba watunda ekkubo era yandayiza emirundi n'emirundi tubuli ekituufu nemu nga situnda nze kyenatunda situnda mu nkwebo nduna mu bujjudde Bishop atugonza akkiriza nga mayombwe bwe yabaguza ettaka ku kibanja mpola nga bamuwako obukadde musanvu wabula kyababuseeko okuleeta abazungu ku kitongole ate mayombwe n'aggalawo oluguudo olugenda ku kitongole ng'abazungu bali mu kitongole munda musajja agala kkubo agala ekkubo nzija ninnyonnyola gyali kiro yalinnira abazungu abo ba supporting project bafudde mu America musanga mu kkubo walimu amajinja alimu omusenyu matafaali nkubira dpcs mu ingamba dpc gyotuyambe wasooka ateeza nga bishop atugonza bwe yamuggyako ne muwala we n'amutwala mu kibuga kye Fort Portal nga tamuwadde kyokka ne bamusaba tamukomyawo bishop yatwala omwana wange mu lukujjukujju nga sikkaanyizza naye muwala wange wa myaka 18 kujigana mu 2 nze sakkaanyako naye kumutwala namugamba nze ndi mulamu namugamba dda nze ndi mulamu nina obusobozi omusomeseza abaana paka univeristy baabantu abalala beemulugunyiza ku kitongole kino nga bategeeza nga bebawola ssente abakiddukanya ne bagaana okuzisasula najja nanyewolako ssente mutabani we bwenewolako ssente nansuuza ebbanga yagenda kukola ki okumpa ssente ezo that was 2023 mu May naye yajja nga mpa akola agreement nampa ne checks wenagenda mubanga okugirayo ssente I reached there about my mind enough two signatories omutabaniwe netaata mulukiika nesibasalirwa atulese n'akaaba bw'ategeeza nti yalina essomero era baliddukanya ekitongole kino baamutuukira mu mwaka 2022 ne bamusaba abayambisa ebimu ku bitanda n'emifaliso gy'abaana 40 kyokka ne gye buli eno tebabizanga agamba nti wiiki emu bajja kuba bamaze pulogulaamu yaabwe banzirize eki emifaliso n'ebitanda nalinda wiiki emu ng'eyiseewo ne tukwata wiiki ey'okubiri nga siraba bitwe bikomawo olukiiko lukanyiza okulambula ettaka n'ekitongole kino era olufulumya okugenda okulambula kiganda Samuel Ssewanyo yali akulira okutumbula embeera z'abantu ebuyikwe ayambalidde RDC Kalemeera n'amubuuza oba alina obuyinza obulambula ekitongole RDC olumwanukudde bw'atyo kiganda n'ayambalira bannamawulire ababadde bamukwata akatambi era asiwuusa empisa n'akuba munnamawulire waffe Emmanuel Balukusa ne kamera n'agyonoona akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi enjeru ne bamugulako emisango oluvannyuma abakungu beeyongeddeyo ne balambula ekifo ekiriko embeerezi wabula kibabuuseeko naye bwe basanzeyo abantu abalala bagumbye ku wankaaki w'ekitongole nga nabo babanja ababanja bwe tujja ntuweera essomero tuli bangi ekitongole kino fe tubanja ekitongole ekyo kubanga baakyanzala n'abazungu enaku z'omwezi 23 ogw'omusanvu ne tufumba emmere amasomero gaffe ne gabula tubanja ebyamaseppiki nyabafumbi benyini tubabanja sente zaffe nga bwe ŋŋambye ti ensonga ziri civil ffe nga poliisi tetulina powers ezimenya ekizimbe ky'omuntu Emmanuel Balukusa yakusakidde gweno ku Lwabukedde TV.